Kabwanango mu lugezigezi oba mu Luganda lugero lwaffe katutegge mu Luganda mbeera bwe tulutereze nnimi endala lwakabwanango. Mu bulamu bw'ensi eno obwa bulijjo tukola emikolo egy'enjawulo era egitali gimu, okugeza okwanjula, okukyaza abako, embaga ez'obugole, okuziraga, okwabya ennyimbe n'emikolo emirala mingi. Tukiraba ku Wango ne Wambwa baali ba mukwano ddala, buli omu yali mufumbo era nga muzadde. Wambwa yalina abaana 3, Wango yalina omwana omu. Lumu Wango yateekateeka okukyalako okuba ku buko, yalina okulowooza ku birabo eby'okutwala ku buko, ebirabo eby'engeri ez'enjawulo n'amakula. Yalina okufuna ebibbo ng'olugero bwe lugamba nti nsibambi eddibya butere, asobole okusabikamu ebirabo. Ebirabo nga bino wammanga: obutiko, ennyama, ensu, ebijanjaalo, ebinyeebwa, kasooli, entungo, obulo, kawo, ennaanansi, emiyembe, ensujju, amapeera, apo oba ebyabo, fene n'ebibala ebirala bingi. Wango yasala amagezi, kyava abba n'abuzaawo bumagujja buli obuva obuto n'abusabika mu bibbo. N'olwekyo olunaku lwatuuka olw'okugenda, baalina okwebagajja ebirabo ku mitwe oba ku mutwe. Wambwa ku olwo lwennyini olunaku bumagujja bwali tebukubikako kya mu lubaale. Wambwa yanoonya abaana be wano na wali, yakizuula baali bakwekeddwa mu bibbo ebimu ebyawufu nga balinga birabo. Mwana wattu, Bamagujja tebaafaayo ku kiki ekigenda mu maaso. Bamagujja balowooza baali bateekeddwa mu kifo ekitebenkevu eky'enjawulo. Akufumbira ey'omutwe, omufumbira ya bigere, mwenna ne mwenkanya evvumbe. Wambwa teyatawaana kutaataaganya nteekateeka za Wango. Ekiseera ekyo baatandika olugendo lwabwe, naye mu birabo Wambwa bye yeetikka n'abaana be yabeebagajjaliramu baalimu. Kale bwe baali batambula nga batuuse nga mu makkatikkati ag'olugendo, Wambwa alabika nga aguddemu ekidumusi. Wango kyava amuwa amagezi agende yeetaawuluze asobole okweyamba, era nno nate yamutegeeza nti agende n'enkakaala ye. N'olwekyo Wango teyalina busobozi bukuumira Wambwa migogo gye. Wambwa kyava afuna omukisa ogw'enjawulo. Bwe yeesogga ensiko, kyava asabuukulula ebibbo 2 Bamagujja mwe baali. Kyava asalamu ebyayi oba okusalamu ezzike, tegeeza okweyambamu. N'addamu n'asabika ebibbo nga bwe byali, era beeyongerayo n'olugendo. Naye ekkubo lyali libawuubaaza, baalina okuyiiya ennyimba. Buli kiisi yalina okuyiiya olulwe. Wambwa kyava akoolobya ng'agamba, kitwala amazi, kitwala obusa, kitwala amazi, kitwala pupu ku bukodomi bwe. Kitwala amazi, kitwala obusa, kitwala amazi, kitwala pupu ku bukodomi bwe. Ekitegeeza nti yalina obubaka nti Wango atwala empitambi ku buko, era Wango ye teyakifaako. Ne Wango n'alya mu ndago ng'agamba,
nkunyolukende ngolwa Wambwa kunyolukende ngolwa Wambwa ekitegeeza nti atambula yekunya ngera embwa bwetambula yekunya kale nga naye amuyeyezaawo. Olugendo lwali lunyuma nga lunyuvu. Jjukira nti Wango yaleka akwese omwana gwe awantu. Kale nno baatuuka ku buko. Bayanirizibwa n'ebbugumu okwagala n'essanyu saako n'okugabulwa ebyokunywa n'okusanyuka. Byali bbinu eritenkanika era eritasangika. Oluvannyuma lwa byonna Wambwa yeemulula n'abulawo nga jjojja nti agenze kukunkumula. N'olwekyo yatoloka n'abulawo. Yatuukira ku kifo we yali akwese b'amagujja abato. Yadduka za mbwa mpaka ow'omuntu n'asaba obuyambi. Yattotolera omuntu byonna nga bwe byali era nga bwe byali biguddewo. Omuntu yategeeza Wambwa okuba omugumu n'obuteeraliikirira era abeere bulindaala. Omuntu yanyweza ebyokwerinda mu byonna yakuma omuliro kyava ajjayo ebyokulwanyisa okugeza effumu, ejjambiya, embazzi, engabo, omutego n'obusaale. Yali yeetegekera olutalo Ddekabusa ne Wango. Ye Wambwa yasuubiza okukuumiranga ewaka oba okukumanga waka n'okutebenkezaawo singa abaanonoddwa. Kyolimba obuko kye kibutta. Akadde mulindwa ak'okusabukulula ebirabo kaatuuka era abako baatandika okusumulula ebirabo. Wango kyava ateeka ku bbali ebibbo ebirimu ebirabo eby'enjawulo bisobole okusembayo okusabukululwa. Wango kyeyayagala okwewunyisa abako nabiri ebirabo eby'enjawulo. Olwasabukulula ekibbo kiri oba ebibbo biri omuli ebirabo eby'enjawulo, waawulikikawo ekivundu eky'amaanyi era baakikakasa nti biwambwa. Kale obuyinja bwa Wango bwayiika. Wango yaswala nnyo ddala. Obuyinja bwe bwonna nga buyiise. Era Wango yategeererawo nti Wambwa yali akoze ebyo ebyambyone ow'obusabi yeekolerwabwe. Kyava agoberera mu buufu Wambwa we yali yeemululidde. Ekkubo lyamusuulira ddala wa muntu. Kyokka yakizuula nti omuntu yali yamwetegekedde dda ng'amulindiridde nga nkuba. Wango yaddizibwayo entyagi era Wambwa n'aggyibwa mu matigga. Okuva olwo Wango ne Wambwa baakyawagana era beerinako empalana ettenkanika. Embwa yo yatandika okuwangaalira ewaka n'abantu. Era embwa yeekulira ekitongole eky'ebyokwerinda, amateeka n'obutebenkevu owaka. Era abayizzi bwe bagenda okuyigga n'embwa zaabwe, Wambwa bw'akonga olusu lwa Wango atoloka ku muyiggo n'adda eka. Awo nange we nalabira. Bannange basaba okusubscribinga, musharinge video zino, muzirayikinge, muzaagale, muziwembere, mwebale nnyo.